osooka wamanyi nti ebintu bigira ku mukeeka sabe abamanyi nti byangu naye nange obugumiikiriza nateekamu bungi banzalawanga n'okunzala babakiraya nti so nga banzalawanga bagamba oyo tankwatako era nga nze kinyiiza omanyi nga kinyiiza nenatuuka neŋŋamba kaakati ono anzalawa nange njagala ntuuka ekiseera nga nange muzalawa sigenda kukolako naye natuuka esaala nenjiga nga naye seba neegayirira amaike yabankolako nange nemugamba ndibbize nabe nkolako ninda mpozi ojja kujja enkya okitegeera so omuntu bw'aba akuzalaye tonyiga atonyiga wabula kyowokola niweyongere kuyiga bwoyiga eyali akuzalawa ala ajja kujja naye akwetaaga kituufu so tebiba byangu bw'oba ng'oyiga ofuna okusomozebwa kw'amaanyi nnyo naye oba ojja kutuuka ekiseera nga naawe olina kati nze basobola okunkubira essimu nga ndi waka naye konankolako naye nga siriiwo nja kukolako ku Saturday ate era najja ku Saturday kati kasoma asobola okujja wano n'atambula emirundi ng'esatu naye ng'alinze kasaavisi kange kaka wenaakolaki kaka wenaamukolako jasiga olina kugumiikiriza teekamu obugumiikiriza si ya wasiwasi wambe ojja tuba ku kyoyagala nga naawe oyisika teekamu wasiwasi teekamu wasiwasi obugumiikiriza bwe businga tewali kyangu era nga wenagambye nti ayagala ebyamangu oyo y'omubbi kubanga yaba akunyagulako akasimu n'akafuna mu sifiiri naye fe abatambulira mu direkishoni ya Katonda nogaa nze Katonda kyatambadde si kyange tonyigira alina naye yakola bukozi tonyigira alina ekifo ky'okumunyigira janga mwebuuzeeko bwebuuza watandika otya